katusabe. Kitaffe twagala okwebaza ennyo olw'omukisa gwe tulina olwaleero okukyaza ow'ekitiibwa Katikkiro n'abakungu bonna aba Buganda bazze nabo. Twagala okwebaza olwa saaviisi fannabweti n'olw'essanyu ly'otuwadde. Twagala okwebaza ennyo olwa Ssaabasajja Kabaka. Twagala okwebaza ennyo olw'Obwakabaka bwa Buganda. Twagala okwebaza ennyo olw'obulokole kubanga tubikkulira ekyokulokoka. Era tukwebaza olwaleero kubanga twagala okwogera ku kigambo kyo mulayiti ey'ebintu ebyo byonna. Byogerera emitima gyaffe Mukama, tusisinkana buli kinoomu ali wano olwaleero, tusisinkane ng'abantu ssekinoomu, tusisinkane ffenna awamu. Mukama tusaba nti eddoboozi eno n'olikozesa okwogera eri abakungu bano n'eri Obuganda olunaku olwaleero. Tulesanga omuzindaalo gwo era teekawo emirembe emitima gyaffe olwaleero n'essanyu. Omukwano gwe twatandise nagwo Mukama weyongere mu maaso batukwataganyiza wamu n'ekigambo kyo. Mu Yesu Kristo Mukama waffe tusabidde. Mutuule. Owekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga ne maama Katikkiro n'abakungu bonna abawerekedde Katikkiro n'Obuganda bwonna obuli wano n'abalokole mwenna balamusiza enkyala leero mu nnyene ya Mukama waffe Yesu. Owekitiibwa twagala okubaaniriza. Webale nnyo webalire ddala okusalawo okujja okutukyalira. Bwe twafuna ebbaluwayo ewampandiikira n'omusumba Sserwadda, ebbaluwa eyo twajyaniriza. Nali mbuza ennaku ntono nga nninnya nnyonyi ngenda bweru, ate omusumba Sserwadda naye yali bweru kaseera ako, naye twakwatagana ku email. Yasooka okufuna eyiye kubanga naliko we nali nagimpereza ku email nti ebbaluwa ogirabye, ne mugamba ebbaluwa ngirabye. Kati ne tutegeka nti tujja kutuula tusalewo ekifo ekyokwaniririzaamu. Kaseera ko nagenda ne mba nduddeyoko era okuba tulina abakadde mu makanisa gaffe, tusalawo tukwase akakiiko okutegeka okukyalako, naye nga kyatwewunyisa ennyo okulaba nga otujjukidde n'ojja okubeera. Naleka ngizeemu nti tukkiriza naye tujja kubuulira ebirala. Nalwawo okukomawo, nakomawo bbanga sidde ne liise, naye nentegeera nti entegeka ekyagenda mu maaso era nti wasanyuka nnyo okulaba nti naffe tusanyuka tukyaza. Webale nnyo, webalire ddala. Tulaga omukwano ogwo twabona nga wali okyadde awalala wonna nga tulinze tulabe oba otwerabidde, naye tewatwerabidde. Nja kukutegeeza ssebo ekitiibwa nti abalokole baagala Ssaabasajja. Abalokole bakwagala nga Katikkiro. Abalokole baagala Obuganda. Era ssebo omwaka oguwedde twayita olukuŋŋaana olunene nnyo olw'abasumba. Lwali ku lusozi, tulina olusozi olw'okusabirako olwaffe olw'abalokole. Olusozi olwo lwajjula kubanga twayita abantu bonna, abasumba bonna abasumba mu Buganda n'abatali balokole. Twamala ennaku 3 nga tusiiba nga twegayirira mu Buganda. Kaseera ako tewali Katikkiro, naye twegayirira nga tusabira obuki Obuganda. Okusiiba n'okwegayira ennaku 3 ssebo ekyo si kitene. Ng'ogyeko ekyo tubeera n'enkuŋŋaana ezitali zimu nga tusabira Obuganda. N'olwekyo twagala otegeere nti Obuganda tubwagala ng'abalokole era tubwenyumirizaamu. Njagala okukozesa eddakiika ze nnina okubaka ebigambo byegenda okubuulira. Ebigambo ebyo njagala bikwataganya
nkolagana ya katonda yakolaganamu n'amawanga. Katonda akolagana atya n'amawanga era Buganda eyingirawo etya? Basaba buli alina akapapula owandiike obaiko byowandiika kubakawala ebyandiko bijja kusobola kusoma. Nawe akapapula wawandiika ebyandiko besijja kusobola kusoma bijja kuba nga wano bagenda kubinteerawo bwennaaba mbyogedde notabiwulira bungi olw'obudde obutono bwe tulina tujja kuba nga mungoberera ebimu nja byogera bwogezi ebimu nja kubisoma naye mbasaba nti mugoberere obutambi waggulu awo ebyandikwa byoba tuwulidde webiri awo waggulu. Tugenda kutandika n'ekyandikwa kiri mu bikolwa by'abatume essuula 17. Katonda kwagala okulaba pulaani ejyalina ebyamawanga essuula 17 olunyiriri olwa 26 ekyawandiikibwa kyetutandikirako 17 olunyiriri olwa 26. Kakati olwokuba tekisoboka kusomeka bulungi wano nabadde mbitaddewo naye bw'osobola okusoma bayibuli ebirala ngenda kubisoma. 17 olunyiriri olwa 26 n'olwa 27 Pawulo yali ayogera wano yali mu kibuga Athens kiri mboyanaani yali abuulira nayogera ebigambo bino nti Katonda 17, 26 n'27 ebikola by'abatume peegi 108 gwe muzingo gw'empapula 26 n'27. Katonda yakola okuva ku muntu omu buli ggwanga ly'abantu okutuulanga mu nsi enjuyi zonna bwe yalagira n'ayawulamu ebiro n'ensala ez'okutuula kwabwe banoonyenga Katonda mpozi bawammanta okumulaba newankubadde nga tali wala na buli kinoomu ku ffe. Ab'oluzungu omujja kugoberera tumanyi tulinamu abafuutifuuti abazze naffe naye omujja kugoberera ebyandika mubyesomere mu luzungu. Katonda yakola okuva ku muntu omu. Manyi nti ffenna omuntu oyo tumumanyi yaani? Adamu. Okuva ku muntu omu Adamu bonna batula ku nsi bwe yasala n'ayawula ensalo n'ebiro. Kakati awo njagala okuteeka essira Katonda yasala ensalo z'amawanga ate era n'ateekawo n'ebiro eby'amawanga. Ekigambo kino tusooke kakinyonyola ekigambo kino wakozesa ekigambo kino amawanga eky'oluzungu kigamba nations, olyonaani kigamba ephinos. Pawulo bw'awandiikira mu biseera ebyo waaliwo matwale, tewaaliwo mawanga nga bwe tugalina Kenya, Tanzania. Amawanga ge yali ayogerako mu kaseera ako yali ayogera ku mawanga gaffe gano nga bw'ogamba nti Abaganda, Abatooro, Abanyankole, abo bye yali ayogerako kubanga mu kiseera ekyo amatwale g'Abalumbi Roman Empire ye yali efuga. Nolwekyo yayogera ku mawanga kubanga known world mu kaseera ako ensi yali emanyiddwe baali Balumbi. Naye naga nti Katonda yasala amawanga gano n'agasalira ensalo zaago n'ebiro ebyokutuula kwaba kwenjagala nsooke ntegeka essira. Buli ggwanga yalimanya. Abaganda yamanya Tooro, yamanya Abakiga, yamanya Abakikuyu, yamanya amawanga gonna. Bayibuli etulaga nti ku munaala ogw'e Babeli mu kaseera ako gwabeerawo omunaala ogwo manyi nti buli omu agumanyi, abantu bonna balina olulimi lumu. Ku lunaku olwo mbu bwe baasalawo okujeemera Katonda bonna bumu n'asalawo n'ayawula mu nnimi zaffe. Okuva awo ne tusaasaana amawanga gye twasaasaanira. Era bwe baasaasaana eyo amawanga n'agasalira ku byonna gye gaagenda ekyamu awusa mu nnimi zaffe kubanga baali basazeewo balwanyise gye yali ateesezza. Katonda yasalawo mu ensi eno yonna ejjula abantu nga bwe tutudde wano. Katonda ng'ayagala ensi yonna ejjula abantu ate okumanya Katonda tujjule ensi nga amazzi bwe gajjula ennyanja. Abantu bo ne bagamba tujja kujjulayo, tujja kusigala wano. Mugende mujjule ensi muzaale mwaliko nedda tugenda kusigala. Omusajja yali abakulembera baali bamuyita Nimurodi mu Rebellion eyo. Katonda agati bwe munwanyisa oba muwanyisiza kyenjagala kale kambalemesi. Bagenda okukyusa ennimi nga tebakyasobola kuzimba kye bazimba. Gurupu emu neesigala nga boogera olulimi lulala n'olulala bonna ne basaasaana mu mawanga. Katonda yasigala ng'akozesa eggwanga limu. Yalonda omusajja omu bamuyita Ibulayimu. Ibulayimu n'azaala Isaaka, Isaaka n'azaala Yakobo, Yakobo n'azaala abaana be 12 abalenzi
ne bavaamu eggwanga lya Isirayiri n'asalawo mu byasa ebyo 20 asigale ng'akolagana n'eggwanga lino limu paka lwaligira amawanga gaffe gano amalala. Mu byasa ebyo 20 yabikkula ennono yalaga nti ayagala abantu buli kimu kyonna n'akibikkulira eggwanga lino erimu eriyitibwa Isirayiri. Eggwanga eryo ne limuyiwa n'obadde nga lyalitaddemu bingi katali tukwe bwekyo kyeyali agenderedde mu biseera bya Dawudi ne Sulemaani, kubanga Dawudi yayagala nnyo Katonda era ekitiibwa kya Katonda kibeera ku bulamu bwe. Naye mutabani we Sulemaani watuukira nga Dawudi ategese nnyo nga ekyawanakwetusomye obwemerere wekibadde Samwiri taata Sulemaani ekitiibwa kya Katonda kibeera ku bulamu bwe n'obwakabaka bwe. Bategeera kabaka omukazi ow'Esheba mwamuwulirako kabaka omukazi ow'Esheba okuva Ethiopia n'atambula olugendo mayiro 8 agende alabe Katonda ono ali mu Yuda ali mu Isirayiri bwawulira atali wa bulijjo. Bategeera ngo yatuuka ne yeewuunya n'agamba abadde mpulira buwulizi naye okusinza kugenda te tebawulira na kitundu ekitegeereza Katonda waggulu ye Katonda omulamu. Era n'agamba agenda kulagira abantu bange ewaffe mu Ethiopia badde okusinza Katonda wa Isirayiri. Ate ekyo Isirayiri yali erina okukola amawanga galina okujjagala bebiri mu Isirayiri okujjibwa Mukama ekitiibwa kye bagambe nti wabula bano bakatonda balala besinza sibaki. Isirayiri bwetu yalina okubuulira enjiri y'obwakabaka wa Katonda nga Katonda bw'atulira yategese okugikozesa naye ne bamuyiwa abakungu naffe wano Buganda twakisindisa delegation sebo ng'obwekoleddwali nebagenda tusene tulaba Katonda engabegekaletama mutegera twamitegeredde kweki n'abalako n'abateso mu Katonda yali agala mawanga galaga obulungi bwatadde mu Isirayiri balyoke bajje nga tabakase ne Isirayiri bwemuyiwa. Akati bwe yamuyiwa tumanyi mu ndagaano empya Yesu bwajja n'akoko n'atuuka n'akola enjiri n'agamba ekyokubuulira enjiri kugenda kirunya mawanga gonna. Era ekkanisa bwagitongoza olunaku oluyitibwa lwa Pentekooti, olunaku olwo Katonda yakka n'aleeta obutukuvu n'ayogera eri abantu nate ne bamuwulira mu nnimi zaabwe zonna. Yasengayo nnyo okwogera n'amawanga munaana ogwagabi n'atakwesonga ennimi zaabwe. Yaddadde eri amawanga amalala gonna lunaku olwa Pentekooti kwe kulaba nga bonna bayogera ennimi ez'amawanga. Akabonero akali kategeeza Katonda akulyewo eri amawanga gonna. Bulimbadde enkolagana na Isirayiri officially yokka. Kakati nkomyewo eri amawanga bo bonna ne beewuunya bwe bakulistinga lisiti eyo ey'amawanga gaaliwo mwalimu abaali bava e Libya era bw'ogatunuulira agamu gaali gava mu Afrika era naffe twali tukiikiriddwa kubanga mu kiseera tumanyi nti amawanga gaffe gajja gakkirira okuva waggulu eri ne gakka eno gye tuli yali tenabeerayo. Kakati tenjagala okulaga nti mu kyawandiiko kino kyannyonnyola nti Katonda bw'amala okwawula wali ku munaala gwa Baberi amawanga gonna ne gagenda gye gaagenda era ngo n'agaleka gatabule mako gaago paka ekiseera kye nga kituuse akomewo gye gali. Kwolwo omunaala ogwa Baberi nga gubaddewo era kwe kwawukana amawanga nga bwe mugalaba maapu y'ensi yonna bw'ogitunuulira Africa ne Europe ziyingira mu America bweziti. Akati bwe yasindika abantu bwati abamu bagenda mu kiwayi ky'Amerika mumakati n'ateekawo Atlantic Ocean. Bali abagenda mu Australia n'abateeka eri mumakati n'ateekawo Indian Ocean. Bano abagenda mu Bulaaya n'abawula ku Bafirika mumakati n'ateekawo Mediterranean Sea. Bayibuli eyogera mu lubereberye essuula 10 mbu mu kaseera ka Peregi ensi mwe yajawulira bw'ati. Abantu abagenda ng'ayagala basigaleyo baale n'abeeyo baale. Tukolaba bagenda mu Australia abalambuzi abaava mu Europe nga balowooza nti teri muntu basangayo aborigines. Bwe bagenda mu America Columbus bwagenda mu mwaka ogw'olukumi-9 bagenda okusangayo ng'enjoba lw'Indians. Baatuukayo batya ng'ate amaato amanene ago gaali tegannaba kubanga Katonda bwe yawula ensi baabwe yabasanyira eyo era abo n'abasanyira era akati nagamba nina muzaale mujjuze ensi ndyoke mbasindikira enjiri yange ndyoke mugiwulire. Eyentegeka ya Katonda na officially eri amawanga lunaku olwo olwa Pentecost.
akati ekyaliko kino njaga kukyongerako mu maaso wagamba nti yasala ensalo z'amawanga tumanyi ffe abasinga wano kaddala mu Afrika nti Balini yatusalira lwali lukiiko lwali lukuŋŋaana lwali mu Balini mu 1809 ne bagamba nga balwanira Afrika Abangereza n'Abagirimaani n'abalala tugiyita Balini Conference era bwe baali basala ebusiya Agulowooli ow'ekitiibwa bamusalira eno ate muganda we ne bamukola ki ne bamusalira eri bombi baminisita ba Luganda naye ndowooza omu yali akyadde wa kkojja omulala ng'aliwo anti agenda okutandika bakoze eki akati newankubadde ensala ezimu zaali bwe zityo naye tumanyi nti Katonda oluusi akozesa abaki abantu Buganda wano tumanyi nti yatandikira Kyaddondo ne Busiro eyali nucleus ya Buganda ne Mawokota ne Busujju negenda ng'ekola ki ng'ejja akati okyandiko kigambye amawanga gali agasalira ensalo zaago ate n'ebiro amakulu nti ebiro ebimu amawanga agamu nga gasituka ebiro ebirala ng'amawanga agamu gakola ki gakola mukawula Buganda yagenda esituka kuva mu mwaka gw'1200 myaka nga 8 kati neetandikiriza mpola mu Kyaddondo ne Busiro negenda ng'egejja naddala okuva ku kato kintu bamanyi ebyafaayo bya Buganda emabega eri tulinayo bakabaka abalala 36 ab'oluse lwa Ttonda olusolo abo nga babayita abalasangeye mu ensi eno nga bagiyita muwawa ate gafuuka Buganda kaakati kintu ye bwajja n'awangula Bemba Musota Ssebo Ssaabasajja awo n'akuŋŋaanya Abaganda abaaliwo ng'amaanyi ebika byaliwo n'abatwala ju lusozi nnono bino bijja baaba batabimanyi n'abatwala ku lusozi nnono luli Busujju ne bateesa bamala emyezi mingi nga bateesa empisa z'Abaganda nga bwe zinaakola ki bwe zinaaba ebyobuzaale ebikanga binaatambula ebyenfuga politikisi bwanaaba kuva waggulu eno okukabaka okutuuka kuba amasaza n'abamagombola wansi ne ku byalo n'abatongole ate n'ebyokusinza ebitundu ebyo bisatu ebyobuzaale balaba empisa ez'obuntubulamu bwe zinaatambula omutendera 5 omuntu mwayita ng'akula okuzaalibwa okukula okukola okuwasa n'okufumbirwa ate n'okufa n'okuzika nebaga nti empisa zaffe zinaatambula bwe bityo Kato kintu yali very good administrator w'amaanyi nnyo era okumanya ku byateesa ebimu ku bikulu ennyo ebyasitula Buganda okuva ku olwo bateesa nti nga tunaakola obwakabaka obw'amaanyi kabaka tajjanga kutwala muziro gwa taata we yatwale muziro gwali amakulu nti buli kika kijja kufunako akaseera okukola ki okufuga okulaba nga yali gudaki okubyeko ku kintu mu ngalo agaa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 a kubanga bwe tutaakukuuma emabega Bemba yajja n'awamba wano n'atiisa bulinyo naye kakati tusobola okukuuma obumu buno ennavidebwa kubeera nga tuli kabaka ajja so buli kika kifuba okuzaala omukazi omulungi kabaka gwasobola okukola ti okuwasa era mmwe okuba temufuzeeko kitegeeza temunazaalawa kakati eyo mumanyi nti ebyo byebyokubizibu ebibadde mu Bwakabaka obulala kubanga luli olumu lwokka lwe lukola ki lwe lufuga kakati ekyo Bayibuli egamba nti Katonda nasalawo ebiro ebyokusituka kw'amawanga agamu ate n'ebiro n'ebiseera ebyo amawanga agamu ne gagwa amala ne gasituka kakati ensalo nga yaziga obulaba byafaayo yakola nti byafaayo muntu gye bayita empires eggwanga lyelimulaba ne bayita Iraq lyaliko world power temulirabira nga ye world power nga bwemulaba Amerika Babiloni ye yali bwe bayita bwe yavaawo newaddawo eddala likakati yebayita wali Iran biseera bagiyita nga Medo-Persian Empire eyo yasituka nemala emyaka 2 nga yefuga ensiro negwa eyo nevaawo newaddawo Abayonaani Greece togiwulira kati togiwulira nako ku mawulire okugjako nga bafunye ebizibu nga bagambye nti bali insolvent tokyagiwulira naye gyolaba eyo Greece yaliwo akuliranye mungande Greece eyo togirabiraawo yaliwoko
emyaka 16 yali World Power yemulabe Greece bwe yavaawo ne kuddako Abaruumi. Kaakati Italy okujjako okubeera kati Papa gy'aba naye nayo totera gikola ki giwulira naye gyemulabe eyo yafugako ku nsi yonna okumala emyaka 6 nga Abaruumi be bafuga bonna be b'amaanyi. Empire zasitukanga empire nezikola ki nezikola era zonna nga enkola Katonda eno eryemu eri nti okusituka okugwa kw'amawanga kusinzira ku nkolagana yaabwe ne Katonda obudde olwaki bulina okukinyonyola ekyo. Naye ekyokubiri nti yabakozesanga okusinzira ku nkolagana gye bakolagananga namu neggwanga lye yali alonze erya Isirayiri. Ago gennokoddeyo gaalina akakwati ku Isirayiri. Abawo ekyokulabirako Misiri ye yasooka yali amaanyi. Misiri eno eri mu Afrika eri entalo kakati yaliko World Power emyaka mingi nnyo era Isirayiri ye yatandikira okubeera eggwanga. Katonda yabasitula bw'awalabona n'ateekayo enjala ono Falawo n'amulabula n'atereka emmere nnyingi nnyo. Olw'ekyo eggwanga lye ne lisituka nnyo abalala nga bagulako ye. Olw'okuba mu kaseera abaana ba Isirayiri gye baali bagenda okukulira lwe lubuto olwazaala eggwanga lya Isirayiri. Olubuto olwazaala Isirayiri luli mu Afirika. Mwekubireko mu ngalo namulanga yabakozesa era Yesu anywa ku mazzi gano agava ku Nayiro wano ne Isirayiri bw'atyo bwe yali. Kakati amawanga gasitukanga ne gagwa. Abasiiri be baddirira Abamisiri. Abasiiri baali bagenda kukozesebwa kuleeta musango okubonereza Abaisirayiri kubanga baali bajembedde Mukama. Era Katonda yabatumira Yona n'agendayo n'abalabula ne beenenya abakozesa okubonereza Isirayiri. Naye ate bwe baamala myaka nga wayisemu nga 10 ate nabo ne bajeema bo ne babasaanyizaawo ddala n'okuba tebakyaliwo kakati. Empire yonna neekola ki neggwaawo. Katonda afa ku mawanga ye, Katonda afa ku Buganda ye, Katonda afaayo ebikolebwa mu Buganda ye abitunuulira. Era awo enjala okusimba essira yakadde okusooka okusimba biri mu byawandiikibwa biri mu history. Akati tulyoke tuuke ku Buganda nga sinatuuka ku Buganda yakunnyonnyola nti amawanga ago gonna gasitukanga ne gaggwa. Ekimu ku kyagasitulanga oba okugwa yenkwata gye bakwatangamu ekigambo kya Katonda. Era Katonda abantu ajja gye bali okusinda kumanya kwe balina mu kaseera ako bye batamanyi tabibabanja, bye bamanyi byakola ki byababanja. Ebirala ebyobutamanya ngo teyabitunuulira. Naye kati alagira abantu abali bonna okukola ki okwemenya kubanga tebamanya ki amazima. Babeka kati bamanyi ebiseera bya Lusebyo lwatonda emyaka mingi nnyo okuva ku kintu awo wonna paka ku Muteesa awo okumanya ne kujja. Kakati atubalira ku kyetumanyi kyetutamanyi takitubanja. Mulabe ambawo ekyokulabirako ebyokulabirako 2 ndyoke ntuuke kumalize n'ekya Buganda. Mu mwaka emyaka nga 3 nga Yesu tannaba kujja waaliyo obwakabaka buno bwembagambye obw'Abayonaani bwasituka nnyo ne bufuga amawanga. Omu ku bo eyava mu Alexander the Great yali emperor. Omu ku bagenerals be n'afuga Misiri baali bamuyita Ptolemy. N'avaamu abaana be bangi. Omu ku bo bamuyitanga Ptolemy Philadelphus. Yayagala abantu bafuuke beeyisenga Abayonaani. N'alaba nga Abayudaaya bamulemye okuba influence. N'agamba kyengenda okukola Abayudaaya bano kiki bo bagaanye okufuuka Abayonaani ku musono bagugaanye. Ne bamugamba nti bo balina ekigambo kya Katonda, balina kye bayita Katonda waabwe ekyendagaano enkadde, amateeka gaabwe tegabakkiriza. N'agamba kanti Bayibuli yaabwe ngiteeke abantu bonna ne bakola ki ne basoma bonna basobole okuyitegeera era nabo mbasikirize. Ekyo kye yakola kyasanyusa nnyo Katonda okuddira Bayibuli okugijja mu Bayudaaya agiteeke mu Luyonaani. Oluyonaani lwe lulimi olwasooka okuvunulwa mu Bayibuli. Katonda mukulu n'asanyuka nnyo n'agamba nti olw'okuba Oluyonaani mulukozesezza okubunyisa ekigambo kyange ku bantu bonna, n'olwekyo Oluyonaani lwadde omuki. Katonda nga sineeyongera kangawe engalo zammwe 3 mumaze nazo buli omu zikwate bwoti kw'onojjuukirira abamuyamba okuzinga obwakabaka bwe
abawe ebintu bisatu bino temubyerabira bwerabira samoni yange kino tobyerabira okuva okusimba obwakabaka bwe abawe obufuzi ekisooka lwatu abasasula ekyokubiri abasasulamu ettutumu ekyokusatu abasasulamu obugagga bisatu nabo bamubigudde ekisooka ekyokubiri ekyokusatu mukiddemu nga nze siriiko kiraasi eno yonna mwe mugisinze mwekuliko mukama ebintu ebyo bisatu katonda byasasula omuntu yenna amuyambi okuzimba obwakabaka kakati ono abayonaani olwokuba bakozesa olulimi lwabwe okubunya ekigambo kya katonda katonda ayagala nnyo ekigambo kye kibuna eri abantu bonna kubanga yengeri gyakyalira abantu abakyalira ayita mu kigambo n'abagamba abayonaani ne basituka kalita yaabwe nesituka nnyo olulimi yaabwe ne lugaggawala nnyo lwelulimi olusinga obugagga munsi yonna lugagga nnyo nnyo kimuvaagwemu oyo ebintu nga 5 byonna mu kintu kimu era kizibu okubinnyonnyola mu mawanga gano mu nnimi zino ez'amawanga ago lugagga nnyo lwagaggawala nnyo kubanga yali agenda dukozesa si ekyo kyokka ekyokuba nti babunye mu kaseera naye lwe lwakozesebwa oluvannyuma myaka nga wayise emyaka nga 3 ne lukozesebwa okubunya enjiri mu nsi yonna endagawa mu luyonaani amanda gano galabika gali endagaano empya yawandiikibwa mu luyonaani kubanga katonda yali ategese nti oluyonaani nengeri gye mulumpadde kati lwe mba nkozesa lubunye ekigambo kyange abawandiika ba Matayo ba Yokaana ba Luka bonna bawandiika mu ki mu luyonaani olulimi olwo kakati katonda nalukozesa katonda kyakola liba ttutumu lyakuwa n'ababa obugagga n'abawa n'obuti n'obufuzi eggwanga erirala eryafuna ekintu ekifaananako bwe kityo ye tuyita kati bungereza yenkanankana ne Uganda saidi etya yemu naye bungereza eyo gye mulaba kiki ekyagitutumula okutuuka bwe yatuuka ebyafaayo bitulaga ti bungereza baali basamiranga ffe bwe twalinga tusamira ejjajjaffe yesu agenda okujjo nga British abo basamira okukamala era Julius Caesar bwagendayo abawambe nga bonna beesiize birangi n'agamba bano sijja basobola bali British n'abalika batuuma aba British oluvannyuma emperor omulala yagendayo n'abawamba ne batandika Papa Gregory agenda ne bababuulira enjiri ne bagenda bakyuka naye nga samize baali basinza bakatonda balala kabaka wongomu bamuyita Alfred n'ayagala nnyo Mukama n'asabiranga nnyo Bungereza yali mu English yali muzungu kakati bwasabira Bungereza Vikings baali baveeri nga bagirumba batta abantu kusaba okwo kwe yasaba nga yeegayirira katonda n'amugamba bw'onooponya Vikings bano abagwa Sweden ne Norway n'awala nga batulumba bw'onoobamponya eggwanga nogenda liwonga gy'oli lifuuke liryo katonda n'awulira n'awa Alfred amagezi n'awangula Vikings abamanyi ebyafaayo Alfred n'asobola okuwangula Vikings Bungereza n'ebeera ntende era n'atandika omulimu ogw'okukyusa Bayibuli yali yakamalirizaako ekitabo kya Yokaana n'afa naye ng'awonze Bungereza eryani eri katonda asasula ate abantu abamuyambye okuzimba obwakabaka bwe kandi abajjukira abasasula ekyokubiri ekyokusatu Bungereza ewonze kabaka waabwe akikoze nga kabaka eggwanga linaliwo ng'eri Mukama okuva olwo ne watandika okubaawo enjawulo bugagga ettutumu ne wajjawo kabaka omulala bamuyita kabaka Yakobo yajja mu kyasa ekye-17 nga kitandika n'atandika n'agamba ekimu ku byeyakola ebyo bingi byeyakola teyali eryawo nti amanyi nnyo katonda naye ekimu ku bintu ebinene byeyakola yagamba njagala abantu bange mu kitundu bonna bwenfuga bonna basome ekigambo kya katonda bamanyera ebyafaayo mu kiseera ekyo Bayibuli nga tebakukkiriza gisoma era bwe bakusanga nayo tebakoma kukomigwe kwennyini kukusiba oluusi nga bakukola ki oti ebyafaayo bwe bityo bwe bigamba ekyawandiikibwa ebyo byemukutte ne Bayibuli ezo zaali expensive nnyo mu kaseera eyalinga epala nagikyusa bwati ne bakukwata ng'omalira luzira oba kalaba kakati ye kabaka Yakobo n'agamba nti nedda
nze njagala abantu bonna basome kiki ekigambo kya Katonda era naga nti okuva mu nkuluzi okuva mu ggwanika lyange ery'okwabakabaka ndagidde ba best scholars abasinga okuba abayivu bajje ebyawandiikibwa mu Lwebulaniya olw'endagaano enkadde n'Oluyonaani olw'endagaano empya bakole bayibuli eyawamu mu Luzungu abantu bonna gye bagenda okusoma era ne bagikola emyaka 7 baali bagimaze bwe bagimala nga nnungi nnyo abantu bonna ab'omu katale nga basobola ogitegeera eyo bayibuli gye bayita King James Version bameka bagirina olwaleero awo nga gyolinayo King James Version ndowooza mulaba bwemanyiddwa nnyo eri very very popular mu nsi yonna mu 1611 bwe yafuluma naye n'okutuusa kakati abantu bakyajagala nnyo kubanga yalina eddekende lyaki lyamaanyi nnyo nga nnungi nnyo kati ewulikikanga enkadde naye olulimi mu kaseera ako bwe batyo bwe baayogeranga wilt thou fittest here bwe batyo baagala wilt thou have a cup of tea mu kiseera ekyo lwe Luzungu ogenda mu katale sittest thou nakati ffe ebitulu byange bibikadde nnyo naye olulimi lwe baakozesanga ne muowino yeewaabwe nemusawo lyaboyeno bwoti bwasabanga emmere mu katale ne muowino akati abantu bakisanyukira nnyo ekyo era olw'okukisanyukira kabaka Yakobo kyakoze Katonda n'agamba abantu abanyamba okuzimba obwakabaka bwange munzijukiza abasasula atya Bungereza kwe kufuuka ekyo kyeyafuuka okumala emyaka 2 yafuuka empire emyaka 2 nga bamulaba Amerika kati Bungereza bwe yali okumala emyaka 2 nga yafuuka ensi yonna era nga beewaana nti enjuba tegwa ku bwakabaka bwa Bungereza ogenda mu Amerika enjuba odde eno mu India wadde eri mu Australia kati wonna enjuba weebeera akaseera konna buba bukyali bwakabaka bwani bwa Bungereza bwetuukira okugwa kijja kutuuka ku byagisuula naye ngenda okugwa ebitundu 5 ebitundu 20 ku 100 eby'abantu bonna abali ku nsi mu kiseera ku 1970 wegwira abantu ku nsi baali obuwumbi 2.2 nga Bungereza amatwale gaayo galinako kitundu kya kawumbi mulaba obunene bwabwe kubanga baakola ki baayaniriza ekigambo kyani bakissaamu ekitiibwa mu Bayibuli Katonda yagamba Dawudi nti kino n'onzissaamu ekitiibwa n'oyagala onzimbire ennyumba bwe bbanga lyonna ojjanga kubaako omuntu afuuka ku ntebe yo obwakabaka obwo tebulikola ki tebuligwawo era yalina abantu abaafuuga bakabaka okuva ku ye abalala 21 mu makkati awo olw'okujeema kwakwe Abababironi ne bajja ne babasanyaawo naye mumanyi nti twatudde ku ntebe ya Dawudi mukimanyi ekyo bamuyita muzzukulu wani atudde ku ntebe yaani abakulu nti obwakabaka bwa Dawudi n'okufa kati bukyagenda muki mu maaso kubanga yayagala Mukama kabaka yenna ayagala Mukama obwakabaka bwobuteeka Mukama obwakabaka bwonna empaya yonna busitula Mukama abusasula ebintu bimeka mubinziremu mbaagala nnyo muli bayitirivu omulala mu byafaayo yali Kerode oyo gwe mulaba ni munawa Tawo bano ba Esawu ne Yakobo omubatiza kati naye bwe yawamba okubeera kabaka w'Abayudaaya mumpeeyo ku microphone ndala bwe bamuwa okubeera kabaka w'Abayudaaya n'amanya nti Abayudaaya bano okusobola okubakwana n'okubafunako omukwano neetaaga okukolayo ekintu ekinaabasanyusa n'asalawo abazimbiraani yeekaalu bwe yabazimbira yeekaalu yali y'amaanyi nnyo ya ttendo yalaba biri ebyawandiikibwa mu byafaayo nga eya Sulemaani yali y'amaanyi nnyo n'agamba nze ngenda kukola ekisingawo akati n'agizimba n'abazimbira esingawo Abayudaaya bonna abaali bamukyaye ne bagamba Kerode awamaanyi bonna ne banandika okumwagala naye si ekyo kyokka Katonda n'akisanyukira obukulu bwa Kerode n'okubeera nga yasigala ng'afuga emirembe emirala egiddako toyinza kutegeera okujjako ng'otegedde signifikansi y'ekintu ekyo kye yakola okuzimba yeekaalu
mu kaseera ako nga yesu agenda kujja kyakikulu nnyo. Yesu yalina okujja atuukiriza endagaano yonna enkadde. Mukiraba ekyo? Tosobola kutuukiriza endagaano nkadde nga tewali yeekaalu. Ndowooza mulaba ebikolwa kyo. Tosobola kutuukiriza endagaano nkadde nga tewali mbaga zino fisi n'ebirala. Akati okuzimba yeekaalu mu kaseera ako kyakikulu nnyo. Katonda n'amugamba nti Kerode nkukoneddemu. Newankubadde Kerode yennyini yali muntu mubi. Kerode mu babulijjo yali muntu muzibu nnyo. Kerode okumanya yali mubi, yatta abaana be. Yali asasira ekizeti bakamutwala ku Bwakabaka. Natta mukyala we, natta mukoddomi we. Abantu bokka be yatta ab'ennyumba ye bokka bayitirivu ng'oggyeko bano abaana abato be yatta beserekemu. Mubajjukira? Abo bokka obateeke ebbali yattayo abalala ab'ennyumba ye bayitirivu. Era kwolwo ng'afa yamanya nti abantu bagenda kujaguza. N'alagira nti bano bonna abayimiridde wano mubabale n'amanya mugawandiike. Olukutuka bwe nti bonna mubadde. Kubanga njagala wabeewo okukaaba okwawa musaagala basigale mmwe nga musanyuka nga nze nkoze eki? Gamba nti weewuunye Kerode. Naye olw'okuba nti yazimba yeekaalu ne kiyamba nti Yesu agenda okujja nga waliwo yeekaalu omwana we mwagenda okukola ki? Okutuukiririza ebyawandiikibwa. N'agamba Kerode nkuwadde emirembe emeka? Ena. Era abaana ba Kerode yafuga n'abaana be n'omulembe oguddako gwagulipa wano n'agulipa tu. Ebyo bimulaba mu ndagaano empya ne mu bikolwa by'abaddu. Katonda asasula ate abantu abamuyambye okukola okuzimba obwakabaka bwe. Akati ntuuse ku Buganda. Gamba nti atuuse ku Buganda. Ayagala kumaliriza na Buganda. Yakumaliriza na Buganda. Buganda ffe muwulire bwe tuyingiriramu. Kabaka waffe gwe bayita Mukaabi Mutesi, ebiseera ebyasooka yali Mukaabi kubanga yakaabya nnyamba ne bamufa. Naye mu wakati awo yeekyusira mu kitinga ki n'afuuka mulungi nnyo ng'ateesa. Simanyi nawe kyava naye abazungu bano Speke ne Grant abaali banoonya omugakiira bwe bajja ne baguzuula ne baddayo mu Royal Geographical Society ne bategeeza nti tuzudde omugga Kiira Nile. Olwasa emyaka 13 Stanley najja ng'anoonya obuufu mwe bayita naguukira e Lubaga awaali Muteesa. Wamusanga ye baali banyumya bunyumya, teyali missionary, ye yali wa bya geography. Bwe babanyumya n'amuwulira ku Katonda ffe tulina Katonda atya ye emmere bwegera era katubanyo ate bya obutazantu byonna kyogamba mmwe mulina omukira abisobola atya byonna abikola ki? Nagati fenga tulina bangi ate obusiba tuyibwa nagati ono yetonda byonna nagati kitegeeza nze n'abantu bange tuli mu kiki mu kiziki yakijjawa ng'ate enjuba yakeeranga n'evaayo n'okugwa n'egwa yakijjawo ekyo nti tuli mu kizikiza ffe ekizikiza nga tukitegeera omusana ogw'enjiri naye ye mu kaseera okuga nti nze n'abantu bange tuli mu kiki nagamba ngambira kabaka wewamu ampeereza abantu basomesa abantu era Stanley n'awandiika ebbaluwa n'agiwa omusajja Dibelafords n'agitwala abatuuka e Katumu Dibelafords ne bamutta. Dibelafords babaggyemu omunaku gwe baguziike ebbaluwa bagisanga mu sokisi. Ekyomukisa ne bagijjamu ne bagiwa abaali bagenda kukalaba ne bagituusa e Bungereza ne bagikuba mu mawulire mu Daily Telegraph nga 15 Novemba 1875. Bwe yafuluma amawulire abantu abaagula amawulire kwolwo nga bamubabukedde ne New Vision ne beewuunya mu Africa evaayo etyo omuntu atuyita ati mujje mutubuulire enjiri ng'ate bujje baali bagenda byonna nga babatta ne bayita bannabana bujje mulaba ono gyatuyise ekyennyanja okuyita omuvubi jjamwonvube iye nga kino kyewuunyisa ne bagamba nti ne bategeka mangu nnyo ne basindika bamisoni. Bwe batuuka mujjeeko wano jangu munyambe jangu ssebo munyambe wano naawe jangu. Bwe batuuka mu lubiri baava ku kosti nga balina omuvunuzi bwabwe bamuyita Bafutawa. Bafutawa yali avunula ng'avunula Makaayi yasooka bamutasha Godfrey nomala Wilson naye Makaayi oluvannyuma yatuuka nga yakulembedde akati nga bazze boogera eri kabaka
kabaka yekka yamanyi Oluswayiri. Ono Muzungu ayogera mu Luswayiri, Bafta wa Azza mu Luswayiri. Kabaka yali ayize Oluswayiri okuva ku Bawarabu. Akati ayita abantu be bonna abagamba nti bano bagenyi bange Abazungu bano bemulaba nze nabakola ki? Mmwe nange tuli mu kizikiza. Akati bagenda tubuulira Katonda omuki? Era n'atandika nagati kakati mutandika enjiri. Ne batandika okubuulira ki? Enjiri. Baayogeranga mu Luzungu nga Bafta wa Azza mu luki? Mu Luswayiri. Kabaka olw'okuba yekka amanyi Oluswayiri nga yavunulira abantu. Muwulireko ku Muteesa eyo byali abalengere Muteesa nga yavunulira abantu. Kakati Muteesa ng'ali katuuti ku njiri osobola okusigala mu fumbiro nti njo kyagonja kabaka enjiri yali ku njiri agivundula. Kakati mu Buganda enjiri bwete bwe yakola ki? Kandi kabaka yennyini ng'agiwomyemu omuki? Era mu byafaayo wagamba nti olumu baayogeranga bwe bati ne babuulira nga Omuzungu abuulira mu kabaka n'agidramatizinga nnyo n'aginyumisa eri abantu be bonna ne bajangala nnyo. Olweyabuuliranga enjiri n'enyuma n'amugamba Makayi, embuzi yange esinga obunene genda gye gyokola ebakolo n'amu embuzi. Lweyadde olulala n'abuulira enjiri n'enyuma nnyo n'amugamba ente yange eyagundi nayo ngikuwadde. Makayi n'Abamisani nga bafa bintu. Kakati Katonda ekyo Muteesa kye yakola Mukama n'akikola ki? N'akyagala nnyo. N'agamba Muteesa n'onzigulira oluggi mu bwakabaka bwo. Mwaba lokoka mukimanyi nti Yesu akonkona ku luggi n'akugamba nti neeyange. Omuntu yenna bwawulira eddoboozi yange n'aggulawo oluggi nja kuyingira gy'ali era si bwe kiri tewamuggulira ng'owulidde ng'akonkona. Kabaka olw'ekifo ky'alina naye asobola okuggulira Katonda mu bwakabaka bwe. Nga bw'ekikola omuntu ye asobola okuggulira Katonda mu bwakabaka bwe bwonna obuyinza bw'aba alina olwa influence gy'alina olwa influence eno mu by'omwoyo efuuka authority oba abantu okumukkiririzaamu okwalina. Kakati Katonda yakiraba nga Muteesa bamuggulidde oluggi mu bwaki bwakabaka bwe. Era eyo yali ndagaano. Abantu bonna Katonda be yakolagananga nabo Dawudi yafuuka ndagaano. Jehu bonna buli eyagguliranga Katonda ye yagibalanga nga ki? Katonda asasula atya abantu abamuyambye okuzimba obwakabaka bwe. Ani ajjukira? Abaganda bafuna ebintu ebyo. Ani abiwakanya? Basatu bokka abasigadde tetubiwakanya. Ebintu ebyo byonna Abaganda babikola ki? Babifuna. Ekyabituweesa kubanga twakubuulira ekigambo kyani? Kya Katonda. Era Abawuzi bano Abamisani bwe batandika okusomesa abantu bababuuliranga ekigambo kya Katonda naye ng'ate babasomesa ne walifu mugimanyi eyaffe eŋŋanda kampulira abagijjukira wa ya ma da ta la la na za abatogera mwe mwasoma kyolwo benda bamusirise mwe mwagenda ti mwali munoonya ti mudumu bamalanga okusoma walifu nga bw'otuuka eno nga bwe batuuka okugattulula ebigambo bamaze okukyusa ate bayibuli bagitadde muki mu Luganda. Kakati nga bw'otuuka okuvunga ebigambo olwa Yesu alokola abalina ebibi. Kati enjiri oba ogiwona otya? Abantu abasinga bajjanga kuyiga kukola ki? Kusoma. Kubanga yali fashion. Naawe oli musomi, naawe oli musomi, kenange ndi musomi, naawe oli musomi, nga boogeramu kaawa. Kubanga abasomi nga be bamanyi okusoma ate n'okukola ki? N'okuwandiika nabasa walifu ebakyusizza. Era abantu abasinga abaali bazije baali tebazze lwakwagala Katonda, baali bazze lwakwagala kukola ki?
kusoma. Abaminsani bombi abaprotestant n'abakatoliki basomesa nnyo abantu era okutuusa kakati mu kereziya bagenda kusoma, tugenda kusoma kubanga abasooka balinga bagenda kusoma. Ekyasigalayo tugenda kusoma misano, tugenda kusoma misano tebakyasoma kakati ekyo kyekigambo ekyo. Tebakoma kusomesa kyokka, bayigiriza abantu hygiene, obuyonjo, empisa, babayigiriza okubajja maka yali inginiya n'ayigiriza okugira ki okukola enguudo mu Buganda officially n'atandika enti enguudo baali holistic. Enjiri gye babuulira yali erimu ebintu byonna. Kabaka n'amazzi agabagamba mbawadde ettaka nateete mbawadde kubawa ensambya Lubaga n'awalala. Buganda neyitimuka mu biseera ebyo olw'okuba abazungu bana abafuzi b'amatwale nabo baali bazze bwe baayagala ba administrator nga balina kubajjawa kubanga be baali bakoze eki basomye era mulaba nti be bagenda eyo ne bakola ki. Ebiseera ebyo ng'omuntu okuba nga asomye yalinga amanyi Luganda, okusoma tekwalinga kwa Luzungu na mathematics na birala. Ng'okumanya Oluganda olwo ye kwaba asomye nga bw'oyogera Oluzungu naye kati muyigirize, olwogera n'olufuwanyo nga kati muyigirize. Akati erimu ankole ng'omuntu kajja n'ayogera Oluganda nga kati muyigirize. Wagendanga esotebwa esebbeyi n'oyogera Oluganda oyo muki yasoma Oluganda lwe lwali fictional. Nadde na komishona wa URS bade wali nga nyumiza ntize jjajjange yasooka okusoma naye nga basoma muki era lwe lwali official government language nga bwe lukozesebwa. Abaganda kiki ekyatutuusaawo mu nsi emu ebintu Katonda ebisatu byaga mu byerabidde amawa. Ekisooka, ekyokubiri, ekyokusatu akyo. Era ne tufuna ettutumu ly'amatiba okuwasa Omuganda ebiseera ebyo kinene nnyo. Ettutumu twalifuna ettutumu twalifuna era n'obufuzi twabukola ki twetwasa okukola ebintu ebyobufuzi. Ekyokusatu obugagga. Akati mu paati gyesisobodde bbalaga eri ku ttaka. Katonda bwe yagabira amawanga gano gonna obusika obusooka abuteeka mu ki mu ttaka ne mu bantu. Ettaka lino lye mulaba lye lyawula amawanga okuva ku maki malala. Mu Isirayiri obalaba buli kika baakiwaaki ettaka ne bagamba Lewubeeni aweewamu. Kyali kinene nnyo ekintu kikulu nnyo omukolo gwalinga munene nnyo okugabira ebika bino ki kubanga bwe bali obusika bwa buli ggwanga. Ekika kya Lewubeeni, ekika kya Nafutaali, ekika kya Zebbulooni, ensi yonna Katonda gy'adiringa nayo n'ettaka lyabwe. Gamba akuliraanye ntegedde obukulu bw'ettaka. Ettaka lye lyawula abantu okuva ku balala. Kyavaga nti bwe yayawula amawanga yagasalira ensalo zaaki ttaka lyabwe n'ebiro byabwe. Kakati ye Sitaani anoonya okwawula abantu kuki ku ttaka. Kyova olaba abaana bamwe bwe bakoba Uganda bagyevuma ne badduka ne bagenda bakuba ekiki ekyo abo abajje mu busika bwammwe. Bw'abaawula ku ttaka lyammwe abajje ku busika bwammwe. Isirayiri Katonda agigamba nti nga munaakuuma obusika bwammwe mugoberere amateeka g'enkoze eki gembawadde mujja kuuma obusika bwammwe. Buli myaka 7 mulime ettaka emyaka 6 ogumuliwummule. Mu myaka 7 mulime ettaka emyaka 6 ogw'omusanvu ettaka likole ki mukiwudde. Ne bamala emyaka 49 ng'ekyo bakyerabidde. Mu myaka 49 baakiitinga ettaka emyaka emeka eyazadde kalikuleeta. Bw'abanga buli myaka 7 mulimu gumu ogw'okuwummula. Mu myaka 49 ettaka baaliryazamaanya emyaka emeka 7. Wajja n'atuma Yeremiya abatwalire audit report n'abagamba mulabe mbadde embalami nga temumanyi nti mbala emyaka oyikiitinze ettaka emyaka emeka 7. N'olwekyo nsitudde Nebukadduneeza agenda okujja abajje muki mu ttaka lyammwe mwe muli obusika bwammwe abatwale mugende muki mu myaka. Ani amanyi emyaka gye baamala mu jage? Bamala emyaka emeka? Lwaki?
ettaka lyesasula emyaka gyayo gye baali bakoze eki gamba nti bannange katonda nga akawuntanti bino byoba omukola bunaku abaabiraba era takubuulira nti ndaba ekibinootinga day of recording bwetuuka bwewuunya bwewuunya okubanga byonna bikoze eki era abantu ku nsi bwe beerabira nti katonda gyabyo beewuunya kubanga tebamanyi nti eryo nnaku olw'okukola ki emyaka 7 bagimala mu buwaŋŋamuzi oluvannyuma ne bakola ki mbagambye nti ekyawula abantu okubajja ku ttaka lyabwe si katonda katonda ayagala abantu babere connected n'ensi yaabwe kubanga mwateeka obugagga bwabwe mwateeka uniqueness yaabwe buli muntu kufe banali unique okirabira ku kinkumu teriyo binkumu bibiri bikola ki bifaanana n'eriiso lyo emunyeyo ogirina wekka teri agifaanana kati basayansi gye bakozesa otulira mu kamera bwoti ng'ofuna visa teri owemunyera ne bwanagireeta kozi ngaakusazeko mutwe n'aguleeta n'atunusawo naye tasobola kugifuuginga okitegedde kati kitegeeza nti katonda buli muntu amukola ki amumanyi ali unique buli muntu ali unique weewuunya n'ab'omufamire bonna obalaba ffenna weewuunyi tuli biliyoni 7 ku nsi tulina amaaso 2 ebituli by'ennyindo 2 amatu 2 ekyegi kimu omumwa gumu naye era ffenna tuli banjawulo bwetulira kuliranyola tomwamu okuva kukwe wekyewuunyekyo abantu biliyoni 7 ffenna batusobola okweyawo naye ng'ate futures ezo zonna ze zimu amaaso 2 ebituli 2 eby'ennyindo n'amatu kakyakola omwaka anyiga bwati ekenyi ekya nakisaako ekya nakiyimpaya ekya naya amatu agamunakanga mawavu bwe gati nyinza ekinazimanyamu naye era ffenna tubanga banyawo kati ate era ne famire nazo zaawula era ojja nomanya ti ennyinda eyo n'ekyenyaamu be baana basserwadde abo era obalaba nti abo basserwadde siba kiri naye ng'ate era balina ennyindo 2 kakati ate era bw'otambula bwotoganoga nti enkula eyo yakinyankola abo baleka banyankola abo balaala tebukiraba kati kyokola nti buli ggwanga liri unique era bwe yali asala ensalo yalisala ensalo zaaki yanjawulo ne mu ttaka lyabwe n'ateekamu ebintu nga byaki yanjawulo mu Buganda n'ebintu byateeka mu Buganda nga tebiri walala wonna temukyewulo kubanga DNA eyo oba osobola okubeera unique kitegeeza ne mu ttaka asobola okuteekamu ebintu ebiriki yonnabadde amolata mulamu balinayo omutimu mulamu mulandiyalamu guli olamu wokka teguli mu nsi yonna walala yonna mu nsi yonna bamukumanya kuliko ekibundi ekivaaho omulala ogukufaanana guli Brazil naye teguli nga ddala akati na buli ggwanga yonna bwe litubweri era katonda kasitamudda gyali ekikwemukisa ekiggwanga kasitalidde eri Mukama atandika okubalaga ebiri mu ttaka ly'ebigugagga bwe yakola ki buli ggwanga eridde eri Mukama ng'agiraga obugagga bwali bwe muba temulimu Mukama temubukola ki bwe muba muli bweru wa Mukama nga mumuvuddeko ng'obugagga bwabukola ki abukweka ng'abukweka tokola Abayisirayiri gaali matungo gyali ddungu bwe baddayo bali be yagiwa ensi eyo oyinza okwewuunya batukayo batambule mulabayo bw'otuukayo ogenda n'okulaba Abayudaaya bwe bali nga wonna eryandibadde eddungu balina ki biibalo eno ddungu esajja eno ki kubanga bebannanyinyo beerwa bali abaliyo balabanga ddungu bannanyinyo bwe baddayo be balina obuyinza n'amaanyi okujja ebyomuwendo ebirimu ekintu ekirala ekyobugagga ekirala Katonda kyabwe eggwanga nga Buganda nga Busoga be bantu mu bibi olinamu ebibala gifts ebirabo ne talanta ezitali walala wonna buli muntu alini akati abantu tribes as one uniqueness wateeka ebirabo n'ekitalanta lwasalawo okubakyalira wabana akozesa ttaka akozesa ebiki mutabani wange ayagalina omupiira nesirimanyi bulungi amanyi amanya gonna bamizanyo gonna bamuguze pound boys naye amuwulira ebiseera bye bali bwe bakola pound miliyoni 85 yani oyo wemwogedde oyo
bamugula paundi kinana mumeka miliyoni 80 eza paundi osubasebata wabeera mulemba wa kyate waba wakuleta ki 10 ku miliyoni 85 aba aleeta meka 8.5 zemmeka miliyoni 8.5 okuyisamu 14 eza paundi zibameka obaleko maagwawo ngabane kimwite 10 ekyo nkibawadde miliyoni 85 ekyo talanta buki nolekyo katonda kakyalidde Buganda wasalawo ekiwa mukusatalisita mufuna bumu talisi akozesa ebirabu akozesa ebintu bingi byakozesa mutako waba ebintu byekubyokunowaisa emyaka 25 singensendegakikuliri asobola okugamba nti omuddo guno bukalanda luno naawe omuganda omwamagezi ekuvaamu amafuta atwatekaga kusimagana olaba obugagga bukatala bugwe kyakola atira kulira bino byawadde abantu ne baliye ekintu ekifuuka kyaki kyamuwendo nikwaki wakola mu biro bye yabawa bino mwojja wasaga okubawomesa mu biro bye mulina oluleta mumwe mwateeka amagezi ne mutaka omwinga kyo bisosi n'ebira akati maliriza mwezi mu Buganda ffe twagulira oluki oluggi enjiri obwajja emyaka 4 nga newabadde twakkiriza enjiri n'amazima naye twamaliriza amazima ago tutagatamuliramu ngera Isirayiri bwe yali waali mukama Isirayiri mu mawanga yali omuberebere Buganda wano mu Uganda yali omuki omuberebere osobola okufiirwa ekifo kyo era ekyo njaga kukyogere wano ngaffe Abaganda abali wano tukkirize nti twafiirwa ekiki ekifo kyaffe ekifo kyaffe kisooka kiri mu Mukama bwe tuva mu Mukama ekifo ekyo bwe tukikola ki okukifiirwa ekifo ekyo tukifiirwa ebimu ku bibya bisinga okujja abantu mu kifo kyabwe ekisooka kuba musamize ekyokubiri kuba kunywa omusaayi ekyokusatu obwenzi n'obuki ebyo binene nnyo era mu Bayibuli bweba ebyogerako bweti nti akola ebintu ebyo defiles the land mbwayoneene ki ettaka lyonoonebwa olw'ebiba ebibi ebyo naddala ebimeka ebisatu era ffe mu Buganda neompa tetwategeera amazima okusooka naye bwe twagategeera twajjanga mu masinzizo naye ate ne tuddayo mu baki mu bakatonda abalala ntekamba wekyokolako kyewaffe sijja kuba kyewamu ntekamba weewamwe gye nakuli waffe gye nakulira nze ndi muzzukulu wa Namutwe Kisebo owekitiibwa ndi muzzukulu wa Namutwe Hezekiya Kamya y'omu ateeka omukono ku ndagaano ey'olwenda omu ku jjajjange twafuna ettaka yene akati ekyaggwa eyo yafuna ettaka ekyalo kyonna nga kikye era bwe bafunanga ettaka ngaateekawo ekkanisa ne kereziya akati nze nakujja mu kkanisa eyo naye okuva nga ndi muto nga buli mwezi nga kutandika nga sande emu wetujja mu kkanisa ne mu kereziya nga saabisi ziba nyimpi era nga batubulirirawo saabisi olaba nga bwe mumanyi olwaleero lunaku lwa Namukupa Namukupa gwe muti ogwali mu kibira ogwaliko omusango nga tugendayo buli mwezi netugukola ki netugusinza era nga n'ekirango kibeera muki saabisi nga bamutegedde abamanyi saabisi katugenda tinakulamu Anglican kasita owulira nga akatabu kana akaki akokusaba akakutudde n'abuuka esaala zino n'agenda Mukama twadde ekisa okusaba sonna mu maaso ge nemememu yasulidde omwaka babasatu nga mukumanyo ng'omanya ziri zonna agisaze saabisi egenda kuba nnyingi akati ng'otuira mangu era nga bwe mumanyi olunaku olwaleero lwaki tumala mangu saabisi netujja tujja ekyemisana ne bajja netujja n'ebidomola bakuŋŋaanira waffe ne tuyingira mu kibira ebibaliro 3 gusinza omuti ogwo nga babuyita Namukupa ekyalo kyonna abakatuliki n'abaki naffe abaprotestanti era nga tukuŋŋaana olumu twe twayimba nnyimba za musamba ne tugenda tugula badesite omwami n'atugamba mulabe nabagambe kati tuguze Namukupa nyingi zeneeraliikirira akati ekyo kyekyagomu ekyo kibadde emyaka mingi ewaffe kyalo walinga yebudde embeera yali mpititwa amadoogo bafuna kutemayo eroole nnya naye kakati buli lwova mu kibuga bakubuuza otuleeteddeyo kawunga
ekugerere mu mawulire ekyaggwe nerepetitive obungi ekiki kubanga obusamize ifiles ena Buganda wano nga bennabagambira okwaffe twasooka okutegeera obukulu bw'ettaka ng'ate Katonda bw'abaawa abantu obugagga bubaweera mu ki sitooza obukulu bw'ettaka mukitegeera mu Uganda tewaliwo ttaka litali kkube byonna baalikuba mu mwaka gw'olwenda square miles 10,996 byonna nkulu tugenda mu nsanga lyabwereere byonna liriko nanyini kubanga ffe wano twalabuka mangu tegeera ettaka kubanga mumudi obugagga Katonda nga nabawo obugagga ayitamu ebyo byennyini bimukola ki ati ettaka eri bwe tuli difayiringa bwe tulyonoona n'obusamize neritandika okutujeemera mujjukira Kayini Katonda bwe yamugamba bw'onoolimanga ensi tekwenga maanyi gaayo kubanga osaani gandawo kati ne bw'onoogirima naye egenda kujeemera ne bw'onoogirima egenda kukola ki kubanga okoze eki omusaayi obusamize naddala bwonoona ettaka kati ekivaamu ng'ensi esesema abaki abantu baayo kwe kulaba ngaotuuka mu bifo abaana ne basikira ettaka lya kitaabwe bonna ne bagenda kutibwa ne balitunda basooka kutundatundako emiranamiro ne bajja nga batunda ne bakoma ku ttooyi n'awali ebijja kiba kiri bagenda batunda ng'era bwe mugenda mukomawo babagamba banange eri tekyali waffe mwegendereza eri tekyali waffe olubakendedde bagenda batunda ogenda okuddayo nga n'ekijja bakikola ki sente ne bazigabana ne bagenda mu kibuga omunagulamu boodabooda munti si bwe kiri ensi ebasesemye ensi bwe tubusisima abantu baayo abamukumu abali wano temukyalina bijjewamu mwe baziika abatalina bijjewamu mwe babaziika temuwanika nasigala oyo ng'omanye wammwe ettaka lyabakola ki lyabasesema kakati bino byenjogera tebiri mu Buganda yokka biri munda mumawanga gonna enjiri gye twagaana wali ne tugivoola bwetutyo Katonda yalabanga abamuwoola okujja mu kyaki ne bagamba beera n'omukazi atya omu nobagala nina omu oke kale sembera kubanga walina ki omukazi ono n'olondako omu kubali bobadde naba 10 ono ne bamugatta kati nojja n'otuula naye wano bwoddayo enkunga omwenda obagase obatadde mu kiki mu kisaakaate ate nno okoze pretense mu maaso ga Katonda obugoba bunafuusibwa kumumwola mocking God ekiwulira ekyo kakati mu Buganda twamwola nnyo ani twamwola nnyo Katonda nekitwala ebbanga ki era mu East African Bible yali egiridde ffe emyaka 8 giriko mu Bible girika ensonga enjiri ng'esoose okujja mu 1807 waite emyaka 4 East African Bible ejja East African Bible yerimu mukulu Nsibambi azaalaani Sibambi ono foma kati taata we bali ku lusozi ensamizi ne balaba amagaali ag'omuliro Katonda n'abagamba mbakulete ne batandika okubuna enjiri y'abanyinya abantu bangi ne bakyuka naye Abaganda ffe twakola ki nekusinga negenda mu buti mwankole bo ne bakyusa nnyo n'amanya bonna baliwe bakyabanya nze nakule waffe nga abapakisa basinga bava Mwankole bava Burundi bava Rwanda ebiseera ebyo mu Buganda ng'abantu gye bakuba ekyeyo abantu babanga eyo mawanga mane bajja bakuba Buganda ekiki ekyo emukitegeera sibolulwa kubanga ekiri kubanga olwo ffe twali netutumu ffe twalina obukulembeze ffe twalina obuki naye ne tumwola enjiri ne tujeeza akati ne tugenda nga tufeeba ki mpola enjiri eno yaba mwema ye namba 3 emyaka giri 4 egyasooka East African Bible ne tugigaana negenda baba mwema ne bakola ki bajja era balinga wano kumpi ddala ekulu biri awo ne Ssaabasajja Kabaka Mutesite owokubiri n'abakkiriza nga babatiriza mu kayanjakanya ebyamagero ne biba bingi nnyo wano wabweru wa Gunja awo olubiri awo nga babuulira ki Katonda nga tannaleeta musango asooka kuweereza ki
kiri nyamuuza ekintu kino kitakutte bulungi kubanga waliwo politics naye ate waliwo ebintu byamutono bite buva mu kibuga mukama katonda nga tabuleese teri bubivugwa mu kibuga katonda nga tabukkiriza simanyi bitule era agamba nti abantu bange abatumiddwa erinnya lyange obwe batoowaza ne basaba ne banonya na buli nganyima muggulu n'ensonyiwa n'emponya ensi era ekimu ku ngeri gyawonyamu kitakkiriza musango omusango gujjira mu kitala webabawo omuti omusango gujjira mu kitala gujjira mu kufa gujjira mu ntalo olutalo lwonna bwe luyita mu ggwanga omusango gwise muki watu yagamba nga Isirayiri bwe nasindikanga enziga okulya ensi bwe nasindikanga bwe naggalanga eggulu walimu okubeerawo enkuba ekyo kye kisooka bwalaba tebalabuse nasindika enziga okulya ati ensi buno okulya banana wirutina bwalaba ekyo tekulabuse nagamba nti bwe nasindikanga kawumpuli mu bantu bange ze endwadde zika abantu abaki singa balabukaawo ne bankalira ekyokusatu ekyokuna kino olutalo tekijja kujja ekyokuyiwa omusaala naye batawulire kiddako buli musaala yentalo akati ffe mu Uganda tukyali emyaka 7 njira eryamwema ebuli ebyaddakaawo mu 6 mwenna mubikola ki bimanyi akati bahistorian n'abapolitician babitaputa bwebi naye ffe bannabbi ba Katonda tubitagamba sibawulira lwaki omusango gwadde mu kifo kyennyini awaali ebyuma ebyabuuliranga enjiri Amini bwe yajja bwe yateeka ebyuma ebyakola ki ebyakola olubiri ebyuma bino byaweerezanga njiri akati bino biweereza mu ki muliro era Ssaabasajja bwe yadduka yaddukira Lubaga wano namupeka n'akwata ebiri mositi paka ewa ye yalinnyira eki ekkubo lyennyini enjiri mwe yakola ki akati ffe twetaaga bwe tutalaba mu mirembe gyaffe ebintu ebyo ne tubitaputa butuufu nga tusigala nga tudda mu bintu byemu ensobi ezaawo akati ffe tukaaba tugamba nti Mukama kwata ku bakulembeze baffe Obuganda tudde eryani natwagala Obuganda ffenna twagala Mukama azzeewo ekitiibwa kyaffe kituufu tukiyimba naye gwe nange tumanyi nti kyakola ki asereba tukiga nti abadda naye dala tumanyi tekikyalinga lwe kyakola ki Mukama nga twagala kituddiseewo ddala mu bujjuvu tulina kudda eryani kubanga ekitiibwa kiri mu Mukama ekitiibwa kiri mu Mukama tuvala Bayibuli egamba bonna baayonoona ne batakola ki ekitiibwa kino kibeera ng'oggyewo ekibi kubanga buli ababeera ekibi tusabira ekitiibwa nga kikola ki tekyali ku Adamu yali ayambadde nga bwolaba ekyambalo kyange wano ekitiibwa kya Katonda yali akyambadde bwatyo ne mukyalawo olwayonona ekitiibwa ne kibakola ki bagenda okula nga bali bwereere ne batandika okwekweka n'okutusa kati kwekwese mu ngoye ezo z'oyamu ekitiibwa kiri kyennyini kyakola ki kyagenda kubanga ekitiibwa n'ekibi tebikola ki tebibeera wamu okutuddiza ekitiibwa Mukama kituddize atuddize ettutumu atuddize obufuzi ffe bwe twafiirwa twagenda eyagenda revive emmere gye twalina yagenda ki revive amatooke gemulidde amasuulemu enkyalaleero bagagjeewo abakozeeko naye abo tebayingalimanga era bwe bajja ngenda okukola ekyeyo ne baddayo n'ebitooke ne babikola ki ne babisimba kati gye biva okutuliisa bwe tutalaba ekyo wabawo ekizibu bwe tutakiraba ekyo wabawo era ffe nga bannabbi omulimu gwaffe okukola omulimu ate tunogukola obwesimbu n'amuzibu tugenda kuzuuka kabaka wa Katonda eri wagaali eri Katonda era bufuna gyaffe ku mulembe gwaffe ffe okukikola era siseko bwekitiibwa kati njakukumaliza bwenti njakusaba otutegereza omutanda nti twagala obwakabaka bwa Buganda era tubusabira era nze nsanyusa nnyo kubanga twayingiridde ku kulembeza akaseera ke kamu lwakubwa ddamula mu Mei nze nga Juni 1 ne bantuuze olwo okulabiriza era njala kutegeeza oba okkiriza tugenda kukolaganiramu naawe
abasinga bonna abali mu Uganda omuwulidde ono omusajja omukika nayogera n'engeri ez'oluganda abaganda abali mu Buganda n'abalala abali mu Buganda nga si baganda baagaliza Buganda abalokole kubanga bwemumala okutegeera buli ggwanga kyelirina temuba na buki nakujja kubanga ekyammwe kiba kibasanyusa simanyiba mukitegeera bulungi tuyambe Buganda edde mu kifo kyayo tuyambe Busoga tulambe Karamoja buli ggwanga lidde mu buki tewajja kubaawo ddala kubanga buli omu ali mu kifo kye kakati okusaba kwange kuli mu bitundu bino bisatu nga mmaliriza otutuusize okusaba kwaffe eri Ssaabasajja omutegeezi nti abalokole bakwagala nnyo bakusabira naye tusaba nti akoleyo omukolo nga ye nga Kabaka wa Buganda yayita Abaganda okudda eri Mukama yenga yakulembedde era akirangirire nga Kabaka era tujja kukunga n'abasumba abakulembeze ab'enzikiriza endala tujja kukwatira wamu kakati yatukulembe nka Kabaka waffe yagambe alange nti nzizaawo endagaano jjajjange Muteesa gye yakola ne Katonda akirangire mu lwatu Katonda alina ogulu agenda kuwulira Muteesa ali ku mutima gwa Katonda kubanga yaleeta omuki omusana buli njiri eno gyegenda buli birungi byonna ebikolebwayo Buganda tufunako kubanga ffe twakola ki twagulamu era ekakamu ku bubonero nti Katonda yatukwatibwa ekisa ngwalisa emyaka ameka okuzza obwakabaka bwaffe bayitayo emyaka ameka 27 n'atuddiza obuki obwakabaka nga bwolaba Abababirooni Abaisirairi bwe tugambye baagenda mu Babirooni emyaka emeka 7 naye ate baamala ne bakola ki ngo baagenda okudda nga tebakyayagala kintu kyonna kyamusamize kyonna kubanga kityabatwala mu buki era Ssaabasajja bwakiragira kinagamba nze ngenda kunyweza endagaano jjajjange gye yakola ki kola ekyokusatu agabe nti njagala obwakabaka official okulangirira nti olwokuba tuzzizaawo endagaano yaffe ne Katonda ndibya obusamize mu buwangwa bwa Buganda Kabaka alina obuyinza okudibya asobola okudibya ekintu kyonna era jjajjaawe Chwa yakikolako wano mu Buganda Chwa Ssekabaka Chwa era ssebo n'ekisembayo ffe ng'abalokole ebintu ebyo bisatu tubadde tubisabira ekyo ne kimala kibeerawo tumanyi nti Katonda ebintu byagenda okutuddiza bigenda kwewunyisa Katonda ajja kukomya mu kifo kyaffe ekisooka ajja tuddiza emmere ettaka lino okubeera Balengi liba lyanyiiga ettaka liba lyakola ki liba lyatunyinyira mbuga Kayini bwona olimanga ensi tejja kuwamanyiga kubanga enyiizi ensi enyiiga nesesema abaki bantu baayo abaana baffe mu Buganda baddeyo balye bakute abantu basanga kati mu Buganda nga balya miwogo abaana nga bato naye ng'emba zonna zisaliridde bweziti batono nnyo seba balina baby face abaana ennaku zino baby face muzimanyi baby face ekama nga likoze eki sebo
Sekiboogo kati abaana abanyendanga eri omukulu Sekiboogo nga bw'omulaba entaba likoze eki omukulu Sekiboogo Ssemayimiriako beera ekyokulabirako eby'Oluganda. Abaana bagabadde babene baby face naye kati balya miwogo nga gikaaba ate nga gikaate nga tebamanyi oba ginaabeerawo. Mu Buganda emmere egenda kudda mu nnya lya Yesu. Essanyu lijja kudda. Abaana baffe bonna bagenda kusoma ate basomere basomera abaki amalungi. Tebasobola kufuuka bakulembeze nga basomyesomye bwe batyo. Sebe ebintu ebyo bye tusaba era tugenda kuyimirira mabegawo okukulaakulanya Obuganda. Era matayi bwe tunaatula naawe tujja kukolaga empenda Sekiboogo oyo atumanyi kubanga twogeddeko naye twatandika dda okukulaakulanya Obuganda wa Sekiboogo ffe twakulemera ewuwe ng'abalokole wa Sekiboogo twatandika dda biseera bye nali kyali general secretary naye kati ndi mulabiri kati mu ggwanga lyonna n'olwekyo ndi wano woneetaagira wonna okuba simu oba bbaluwa nga bwewawandiika era tuli mabegawo Mukama bawumuza. Mukamani Katikkiriza nkusaba okkirize ne maama tubasabire wano era ngenda kusaba Bishop ngenda kubasaba mwenna muyimirireko tukusaba ssebe tukabireko wano maaso bantu Bayibuli esomesa buleti obukulembeze naye ekitundu ekyo kyasomeddwa wano nti teri bukulembeze butava ekatiko era buli mukulembeze yutali mu kifo obukulembeze bwe buba bwalagirwa Katonda. Abaana b'abantu batuukiza butuukiriza mu kulonda oba mu kuyiiya ne bateesa naye ekiragiro kiba kivudde wa Katonda kubanga ofiisi zino Katonda zirinamu ensonga abango lyazaagalamu. Kakati gwe weetaaga ki Sulemaani kye yasaba? Weetaaga amagezi weetaaga amagezi agava Katonda abo basaba masabe. Bayibuli esomesa mu kitabo kya Yakobo nti waliwo munwe aweebuka mu magezi asabenga Katonda atamma era atakayuka alikamubeera bwereere amubeera gasaba. Tugenda kusalirayo ekintu ekirala bakiyita kuganja peiba. Omuntu aganja Bayibuli egamba nti n'abalabe be Mukama abafuula mikwano gye. Tukakusaba ekyokusatu bakiyita kisa grace. Ekitusabye ekisa beebo ate abali wansiiwo kubanga olw'obukulu bwabwe weetaaga ekisa ne batakujendera. Bwe bakujendera bakulembesa okukola bafuuka liggwa mu bulamu bwo naye bwe baba bali ofunye ekisa gye bali buli kyolagira kikolebwa. Mukama wange bangi nnyo abalagidde ebintu ebitukolebwa kati kitugenda okusabira Katonda akuwe ekisa. Tujja kyongerako ekigambo ekiyitibwa favour okuganja mwaba abali waggulu bo kuba gye bali toyinza kuba wano nga tolina ali waggulu bo. Era babisomesa bwe biti nti omusajja omu yajja kumusabira naye nagamba nti nze njagala bamwambe ekigambo kubanga nangende muntu ntwalibwa ate gadera bentwala bwe ngamba oluti gyabo ajja bwe ngamba oluti genda agenda ebyo alagira naye abatwalimu ono
kamando ono ate abakolaye abamutwala kati eri waggulu wetaaga favour eno wansi wetaaga grace. Wansiwo ebeereyo ekiwempe abateekawo ebimyufu n'ebirala bateekewo naye nga gwomanyi nti Katonda yataddewo dda ekiwempe ekyekisaaki ate ono waggulu akwefeeva ebiteeso byo biyitewo. Omuntu asitowabigambulira biteeso bye ebiteeso byo bwe binajjanga bwe binaleetebwanga biyitewo ekyo kyetaaga okuva Katonda. Oluvannyuma lwekyo bayibuli nga temusaba Mukama bwekukakawasa era bwekuwo akakaka katumira ebisaatekwayo ekikubiwetteyo. Tulina obuyinza mu mikono gyaffe gino okussaako abantu emikono. Ekisooka webalino lisituka niba omulini batomanya bigenda bakola batowa misimu nayo nekituka. Tulina obuyinza okugaba omukisa tubulina ekitabo kitugamba tusonyiwa okugerezanga ebingi kamwana naye ekitabo kitugamba nti beniwakubadde nga tulabikanga abatalina ate kugakawaza bangi tulabikanga abafuulwalimu naye tulibala kati emikolo gino ebigino buli kyoyagala mu duniya tugenda kukiteeka mu mikono gyo obaoaokusemyayo wasembezaayo abakola nokakola nnyo kati ero gyetulayeeta essaala yenvumbo ya buli kikamu akasembayo twalaga omukamaffe nti buli kabaka na buli mukungu ateekerwengako ekitibwa amafuta. Amafuta gebayita anointing oil gakolebwa mu muti oguyitibwa olive gebayitanga amafuta ag'omugavu. Gaawula abantu ku balala, gaawula ebintu ku birala. Bwe bagakufukako olwaleero gakugenda okukola kikufuula muntu mulala. Gaawula abasumbamu gafuula abantu babishopu gabafuta. Gano getusaako abantu okuyitibwa kuli okuva waggulu okwa Katonda okufuula omuntu omutwe ne gujja. Wali alina ekigambo kati yeetaaga bano olwokakusaako ekyo kinywera. Era tetukkirizibwa kugateeka ku muntu yenna nga tupapa. Bayibuli egamba nti temugasanga ku muntu nga mwanguyiriza. Lwaki? Kuba gwegatateka tuyinza kati kitanga mutaddeko ng'amaze okumubanga ogamutyako otya tosobola. Kati tugenda kukwanga ku basajja abalala bonna mu nsi muno eyitibwa Buganda. Tukwange ogenda okola omulimu ebiseera byonna byolimala ng'oli mukulembeze nga Katonda akoloosa ebirooto nga Katonda akuwa amagezi oba oli mukinabyo oba oliko okosiiriridde oba oli obujjaddeko oba oli mukitukaakyo nga bakuvuga Katonda yayogere naawe akwemangu ekyokuddamu awali ebisibye awali ebikutte Katonda akwanguyizenga ebyokuddamu. Abantu beewuunya amagezi gali agali ku Yusufu katikkiro w'Emisiri, gali agali ku Danyeri katikkiro w'e Babilooni ono beabudayogerakoabo baakozesa amagezi nga gava mu ggulu. Ensi ewa birala tewa amagezi gava mu ggulu. Mumanyi nti oli munakuddwa banakudu balina amagezi amasaale ate ogattako amasomi Katonda n'abikako gala agava mu ggulu ogenda kubeera mu mulowoze gubata excellent. Tugenda kusaba lutuno sekotuleme bonna kyambalo ky'abantu. Maama ovunanyizibwa okulabirira era nange wetaaga amagezi migavu buli kyetusabire okutusalira naawe ate osoma ebyafaayo n'ogenda mu ndo. Abakyala ab'amagezi bayambanyi bakatikkiro era bayambanyi bakabaka wakati kufunye akakisa nti ogenda kukikwatira kuwona ate Katonda yakikola dda ye yakola kintu kitutaalime bwe yaddira babiri n'abafuulo okusaliraku naffe tuba tukoze kitaliire tugenda kola kiryo
nawe tujja kufukako kyekimu bakuyita kufukaku anointing with oil tebagasiiga na busiizi gano tebagakwata kukwasi nogamba tutudda kuba infact mu mulembe guli okwedda baleetanga kipa namba ne bagikubula kukuzi nogayo mutobi ate enjagezaabo okufuga tukolekibwanira emekola gyali tuwanike emikolo gyaffe tusabire abakulembeze bakwekyate katikiro katonda omulungi tukwebazizza olw'omukulembeze waffe omulungi katikkiro wa buganda Charles Peter tukwebaza kubanga kaakati tutadde amafuta ku mutwe kyawandiikibwa nti omuseeko amafuta ku mutwe era n'ekikompe kyange kiyiwa tusabye ssebo amafuta gegamu otukkirize tugateekere ku mwana era naye agafune mu ngeri emu twogedde omukisa ku bulamu bwabwe katonda ffe tukwegayiridde okkirize omusajja ono afuke wattutu mu nsi omwawule ku bakatikkiro ba Luganda abalala bonna be bali bakola ekyabwe naye noono akole ekikye tukwebaziza Mukama nga tagwa okulwamaana ekyakuba kigamba nti ababiri basingako era nti omu bw'aliba agudde omulala yalimusa kati tuyisa amagezi agaba mu ggulu agakeera ku makya omuntu n'agayewola bwewozi tuyisa amagezi agakolera mu ttuntu omuntu n'agafuna tuyisa amagezi agajja ng'ebintu byesibye omusajja ono oguwa obusobozi okufunguukulula enkunguwa ebibadde byesibye abitakukulule ebibadde biramye bimwangwire kwe katonda ekyakuba kigamba nti with God all things are possible kwe katonda asobozesa omusajja ono ebintu ebyo ebirungi ebinagasa eggwanga ebinagasa obuganda biveeyo katonda eno ye climax y'omukolo guno gwonna Mukama tuyita amaanyi ag'omwoyo omutukuvu omwoyo w'amagezi n'okutegeera omwoyo w'okumanya akira omusajja ono tumusabira feiva eri Ssaabasajja twogera mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti feiva ejje twogera feiva eri maama nga naye ayogera ebigambo eby'amagezi mu kutukwa bba twogera naye abeere ne feiva eri Nnaabagereka twogera omukisa gwa Katonda okutaliiko buyinike twogera obugagga obw'abajjajjaabe obusike obwali bwekwese nga bumwepena bujje kaakati twogera ekisa kya Mukama ekimuyamba okolagana n'abantu abalala Katonda sumulula amaanyi g'okutakikaze muggyemu omuntu omulala amaanyi ge wawa Yusufu amaanyi ge wawa Daniyeri amagezi ge wawa Lebbeeka amagezi ge wawa Saara gajjire omukazi ono amagezi ge wawa Eseza gajjire omukazi ono amaanyi ge wateeka mu bulamu obw'abasajja abakuweereza mu nsi ne bakola enkyukakyuka gujjire omusajja ono webale Katonda affe essaala yaffe ewuliddwa gy'oli era otuwadde kye tuyayanira era osumuludde omwoyo okutambuza omusajja ono kati ajja kuwuliranga mu kutuukwe nga bwe kyawandiikibwa mu Isaaya eddoboozi ku makya nga limugamba lino lyekkuba ettuufu ery'okutambuliramu kati litambuliremu ajja kuwuliranga olw'eggulo nga Mukama bwe wakyalanga ewa Adamu n'omukyalira olw'eggulo ng'obudde buwungedde bwe buti noono ojja mumukyaliranga mu kiriri kye mukyalire mu kisenge kye mukyalire mu ddiiro lye mukyalire bw'akyaza abagenyi mukyalire bw'abeera yekka mukyalire mu ofiisi ayagalako omukyalire tumusumuluddeko buli kikwa tukutudde buli muzimu gonna omubi tumenyaamenya buli kyokola kyonna tujjawo eddogo lyonna lya buli kika obanga balangi obanga bacwezi oba mizimu gya mu Buganda wano oba giba ku nnyanja enyesesi oba abeera Lubaale buli mwoyo gwonna omubi tukugoba ku musajja ono ne tulangira omukisa gwa Katonda okutagirako buyinike mufuule watuyumu Mukama aweereze mu kitiibwa mufuule w'amaanyi Mukama aweereze mu nsi era bw'alituuka okuva ku bukulembeze obwo kubanga era tagenda kubufiiramu aveeko nga yeesiimidde ate ng'ayagala ng'akoze birungi byerere ng'akoze erinnya kubanga Bayibuli nti erinnya eddungi lyakwegombebwa okusinga effeeza newankubadde zaabu twogedde bwe tutyo
tusabye bwe tutyo era tukkiriza bwe tutyo kubanga bwe tukkiriza bwe tusaba kibeere bwe kityo mu linnya lya kristo omwana wa katonda omulwanyi.